Allah. Sheikh Abbas Sengenda akubiriza abasiraamu okwekuumanga akawuka ka Mukenenya mu kusaala okubadde ku ddwaliro lya Said Nabbakali Watuba nga baggalawo obujjanjabi obuweerere. Bw'obeera mukkiriza mulungi, bw'obeera omukkiriza omulungi Allah takuvaamu. Allah agamba Surat al-Baqara naga nti Allahu waliyyu alladhina amanu. Allah yemmalirizi w'abakkiriza. Bano basoose kwa bujjanjabi obuweerere eri abantu ab'enjawulo nga webadde enkola yaabwe eya buli lwakutaano nga kino bakikola ng'akabonero akeebaza Allah ng'obujjanjabi bukomekerezeddwa Minisita w'ebyobulamu Dr. Tumwesigye olunaku lwaleero. Minisita asoose kulambuzi wa ddwaliro lino n'abalwadde era oluvannyuma ayogeddeko eri abasiraamu abadde bamulindiridde n'abasaba okwekuuma ennyo nga beekebeza akawuka akalwaza Mukenenya. So take your time olekyola bakikuwa Ebru bwo wegata. Banyi tuko kwegata, oja kufuna mu bwode bwa siriimu. Oja kufuna mu bwode bwa mukaba. Sina ichira, oja kufuna mu tuko katano prayinite. Yesheke Drisa nsereka akulira omuzikiti gwa Masjid Zuena endeje kibutika avumiridde ekyabasiraamu okwekutula mu ebiwayi. Omuntu w'emyaka 5 asatu kugamba tugende kwegatte. Bino Sheikh Idris abyogedde bwabadde ku mukolo gw'okukulisa Nasif Kizito olw'okumaliriza emisomo gye ku University y'e Makerere ng'akuguse mu by'okukanika kompyuta. Ye Haji Musa Sewabanga yabadde omugenyi omukulu asabye abavubuka okukola ennyo okweyimirizaawo. Yamba gy'okozesa beyongere ko kufuna sente. Amyuka akulya TV za Vision Group ajja DJ Nabukenya asabye abazadde okusomesa abaana baabwe amasomo aga bulijjo okulya ddiini n'okuba wangula mu by'emikono era ne yeebaza Kizito okuba nti Shei ate ng'akukusa mu bya kompyuta. Gomba nnyo ku dduniya gye tulimu kati omuntu agasse eddiini n'oluzungu. Ekisooka nti omulembe gwe tulimu bamasheke baliwo bangi naye mpulira omwana wange naye omumasheke aguyita Ahirizaman. Gulalika gw'emulembe ogw'enkomerero. Ky'obwononefu bungi nnyo. Abaana b'omulembe guno n'okujja anaabatasomye ku ddiini. Bazadde bannange. Sempuma Joseph Innocent ne Afwana Kitebe bakusakidde gw'eyino ku Bukedde TV1. Ate era mungu tambulya z'amaanyi.